Bannange tukooye okutusimulizanga ke ebisooto. Abasajja baneno abagende wa Museveni ne balya ssente zaabwe, buli bafuna mu challenges, buli bafuna mu disappointments, nga bavaayo nga beekwasa ab'enkyukakyuka nti olw'okubasikiriza nabo mu langi y'emu, banjigga, baagala kunzita, banvuma, bankubye, nga beekwasa ebintu ebityo. Kati omuyimbi Eddie Kenzo akeera n'akola ekivvu Kololo. Yasuubira ebintu bingi n'aleeta abayimbi bangi okuva ebweru n'abapangisiza zi wotero ez'amaanyi era ne batandika okujooga ekibuga. To his surprise yagenze n'afuna abantu 200,000 ng'ate yali yasuubira abantu 800,000. Bwe buzibu bwavudde, Eddie Kenzo kati eyamuwola ssente atugambe oba agambe eggwanga nti omuntu eyampola ssente oba eyampa ssente ezaategeka ekivvulu ekyo nga nsuubiramu ebintu bingi kati yali mukungi gaagala kunzita. Muve mu kwekwasa, olumu mubiyingizaamu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu, pulezidenti w'eggwanga omulonde. Musajja wattu ng'ali bweru ali bize, ne mugamba simanyi akoze bw'atya agala kunzita, nsindikidde abaana, kyokka nga musajja wattu tabiri nako. Ne mutandika otwekwasa, enkeera waalwo TV ne zitandika ne radio nti bana Eddie Kenzo bana abantu mbere ba mitima mirungi, lwaki muyiga munnamu Eddie Kenzo obutawagira kye muwagira? Kyokka nga ffe tetumulinako. Abantu kyendabyeko aba ab'enkyukakyuka oba abantu abamu abali ku social media abadde bagamba Eddie Kenzo ekivvulu kyamusaze era ng'amazima kyamusaze okusinza ku kyadde asuubira, n'awulira ennaku n'atandika okukaaba n'atandika okukola ki, naye tewali muntu amuyigga ffe kubanga ffe tetulina muntu n'omu gwe twali tusse, yadde n'omuntu n'omu gwe tuyigga. Gavumenti yokka yeyigga abantu. Eddie Kenzo aveeyo agambe eggwanga nti omuntu eyamuwoza oba abantu baadiringa nabo bo bennyini be bamuyigga. Sigenda kumulwako nno. Amannya n'eddoboozi batokke yenze munnamu.